aye nabagambye abagenyimba yina mwagala temwagala olwaleero lubadde lunaku nga tugenda muyidi tugenda mu lunaku kwegala nokule tugenda mu enkya mukimanyi nti Uganda Matters Day so nabali na mugongo banetubabuzaako kwegala mukuume eddembe muleme kola ate fujjo bantu bangi bafiirayo bantu bangi bagenda kunywa bantu bangi kati simanyi ekintu kyajabulukuka kyava ku mulamwa gwe twali tukimanyidde kati kati kyafa bufi naye nga nkakasa nti abali okulu nabakumaddembe abataddewo embeera nzikiriza nti wajja kuba okufa kwonna mukama ajja kusasira naye nga neidi iyo tugituuseemu bulijjo mbagambo bana badina bagenyi nti abagenyi n'abadde n'abagenyi bange ab'enjawulo olwaliro nga n'omukyala bamuyita Maria Mulinde omukyala nyimbira music wa love ne tukatayimu naye nga kituufu bw'oba nga tolina akwagala oba oli ku kizibu era bw'oba simanyi nakumabanyiza kinnyonnyola mubutuufu be bana abakyala yoyo gwe bayita music bulijjo mbagamba ki kye bayita music kyekyo program mulembe ki ne bagamba tukubiramu ennyimba enkadde naye nga twogeramu emiramu egy'enjawulo olwaleero ndeese omukyala abasinga mbadde mwebuuza Maria Mulinde yaani Maria Mulinde yaddawa Maria Mulinde yabulira wa nze nange kennyini lwakuba nti nze mbadde nkulaba naye ngate abantu abasinga tebalaba Maria Mulinde kiki Maria Mulinde babuuza n'okubuuza nti ayina akapya waliwo omuntu weleeta akubuuza nti oba oyinayo akapya lwa nsonga music waabwe akubye emyaka gyonna mpaka olwaleero ye music gw'oteekamu n'otasimagira ye music gw'oteekamu n'owulira message bayimbanga ku message nayeera buli muntu ayimba ekigambo eki abu biki tebakyayimba bigambo kigambo kimu ye kolasi yetambula kyekyo nekikuba nekivaawo kansoke mbawa babuzeeko then njamu buuza ebibuuzo byange byenkakasa gwe byensuubira byenjagala gwe mmanyi naawe oyagala obibuuza naye nze ngenda okusookayo nsanyisa okulaba mukwano kale nnyabo nsanyisa okubeera ku Moon TV amanya gange Maria Mulinde ge manya gange naye nga ag'obuzaale nsi ntagire kugawa kiki osobola okuba yali mu music oba kiki kubanga kati byali tebisobola kwatagana kati bandibadde bali confused abawagizi kati ensonga lwaki nti nze nayita eri saidi naye nga amanya gange bampita ndagire ndi mwana mzara ya wano mu Kampala nsibuka awo Mawokota ndi Bugerere naye nga ndi wano najja nankumbi we banzaala alaba Moon TV yebuuza Maria Mulinde yayimba ennyimba nyingi abasinga bamumanyi naye ate waliwo omulembe guno omugigi ogumu waliwo ennyimba esaanikira eziba ziriwo naye nga ffe abatukuba ekikadde ffe tukimanyi nti weeziri naye ng'omuntu yebuuza nti Maria Mulinde yabulira wa Maria Mulinde ayina ennyimba mmeka Maria Mulinde ayina ennyimba nyingi nnyo sinza nakuzimenya nti bweruti kuba nyingi kuba nempya gyeziri kati sinza nakuzimenya nti ziri wezi ne wezi okujjako nti natandikira kulimba lwe bayita kinnange lwakuba valentine yawo wadigiza ebyana kwega mirembe gyamwe mwaliwo kuloga mulembe kyandituukiddemu ddala mwaliwo ateda weemuli kubalwe bayita nti Mariam obuli ayinza okoza bagogeraga mandagire obamanyi amanyaga Mariam gatambula nnyo mubiseeri bwe mwali bangi naye kati olwaleero Maria Mulinde gwendi naye mu music ngoma nnene era swajibuusa maaso era bwe twatwogera abakazi nti abakazi abaaliwo nakati essaawa era abakyatambuza music waabwe nga bwemuwuliriza waali Maria Mulinde y'omu ku bo kuba bangi we bali bandagire bakatikitiki music oyo yakyatambula ku mikolo era kizibu nnyo kati ennyimba empya zijja luvannyuma nnyo ze bakuba ez'abaana abaana abato bazikuba luvannyuma nnyo ku mikolo nga babayise naye ng'okusinga be bana abakyala balegenti baffe nze bannaayi simanyi nakumanya kuba ndi musajifu okuba nga nkukyazizza bingi nnyo ebitambula olwaleero ogambye nti oyinayo akapya kapya ki k'oyina bakali auto omukyala takuba mu vidiyo eri auto vidiyo next week egenda kuba efuluma kansuubira nti Moon TV ffe tujja okuba basaale oba bajja kusooka ffe tujja sooka ni releasing out era mulinde vidiyo ye empya Moon TV egenda ogisabukulula ekyomwagala omukyala takula omukyala takula kituufu takula wetondawa tokula emyaka mingi mulukuko tokula naye nga music ez'omukwasaganya mpolampola obadde weekwesewa kuba mutuufu yadde atambula naye vidiyo siziraba nnyo sijja kulimba vidiyo gyeziri naye ku Moon TV tetuziyina kubanza kitufu kyajja ku Moon TV manya tekiriiyo njazireeta kati nga kiri mu ddiro ekibuuzo kiri nti oba twalina ku mulamwa gwaffe gwe tutambulira kumanyi pulogulamu bagiyita mulembe kino mulembe ki tubuliramu abantu ensonga ez'enjawulo ne basobola okumanya nti bannaaye kino kye kitambula abantu tetaga tukyusa embeera mu mbeera bw'etyo oba mu mbeera bw'eti nti ensangi ziri oba bajjajjaffe batuzanga abaana ku byetu ne bababuulira babapimanga mikono bwe bati oba omwana bwe yeekonanga akagera omwana bamanya nti oyo omwana akoze ki kigambo ekyo tekisanyusa omwana ayina kukolaki ayina kulekona kagere
Gene maso. Okay. Ngama nyancho omwana akoze echi? Akuze. Olwaliro omwana ne bwakula mama tamanya. Olwaliro omwana ne bwabanga obaba mulenzo jakulira kudodoma kadoboze bajakula chi. Chani eche chintulekanira. Mama ngatamanya obumuzadde ngatamanya nti omwana wakoze echi? Nti akuze bajja kubogola bobogozi bavume olusi nunze nokubakubanja bakubanga bokubi kubanza alidodomye doboozi saa kundekanira bwe buzibunze bwange nange bwe nnina. Kati nmanyi wali abazadde abali bwe batyo. Naye nga ensangi zino ebintu bingi byonoonese. Nze guli omulembe nammwe mumanyi nti omulembe gwammwe gutambula naye naffe omulembe gwaffe tulabanga gwe guliwo. Singa Mukama akira enkya n'agamba nti kati mbikyusizza mbawaddeyo tudde emyaka 15 emabega. Gwe ki kye wandiyagadde kikyuke? Olwaleero nga bakedde enkya ne bagamba Mukama n'atuyamba n'atuza emyaka 15 emabega n'aga kati Mariam kankuza emyaka 15 emabega. Mu mbeera mwe tuli kikye wandiyagadde kikyuke? Anze kale nze nnonna ndiyagadde okulaba nti buli kintu kikyogere nga bwe kirina okubeera. Yes. Leka kugamba mwana nti bwewekoona akagere. He? Kimugambe direct nti munnange bw'onoolaba ogenze mu nsonga. Kitegeera ye. Alina omwana ayinza obutazitegeera nsonga. Kati omuzungu bwe yakikyusiza n'agamba MPs. Peace. Okitegeera kubanga abaana bonna ku ssomero bakola ki? N'omwana w'onoomugamba nti woneekoona akagere munnange ojja kumanya okuze y'olwo n'atambula n'afuluma ali wabweru neyeekoona akagere ng'ajja dduka nti atoolamu musayi mami nkuze eraba yoneno okitegeera kuba abaana kati omulembe gwa digito myaka ki gwe gy'olowooza omuntu gye yandibuuliddemu omuntu namugamba nti muneye kati gye yandibuuliddemu omwana we namugamba nti kati mwana wange oli wa myaka oba 15 oba oli wa 2 oba oli wa 4 we yandimulire ku nsonga ez'okwegatta oba kati bikyaliwo buli omu ali bibye. Omwana yandisanye okutandika okubuulira ku nsonga z'okwegatta singa olaba ng'omwana atuuse mu mbeera ey'ekikyala yaffe abakyala kuba waliyo abaana abatandika amangu kuba oba kati abaana balya bikisimanya emyaka 12 osanga omwana nga kimuyitiriddeko kati omwana yosinga kati omwana oyo bw'anaakwata kuba n'agenda mu nsonga myaka 12 omuzadde nga naye mukagamba nti mwana kati okuze abasajja gye bali omwana olina kumugamba bw'oti nti mwana wange kati awo olaba w'oli. Ofunye obuzibu kati okuze okyali mwana muto mundabikayo naye mu bw'omuntu ng'omukyala okuze woneegatira n'omusajja ekiddako lubuto kubanga bona omugamba onoogamba nti olw'okuba wa 12 sijja mubuulira anti anti ate abasajja tobamanyi tebaagala mmanya akasala nga olubeere tutandisa ofuuyirira omwana mubuulirewo amanye nti olunaagenda n'omusajja lubuto ate era mubuulire nti kale nga sitaani akemye tastani kukema kufuna akapiira yambala akapiira okwatoogenderawo okwata omwana w'omuto oba omulenzi w'emyaka 15 mugende yambala akapiira kiba kinene kibanga ekinene naye ate olina kyogenda gezaako mwana wange genda ogezeeko emyezi webitalaba amasanyu gatambula gatya nedda kubanze kati omwana owange era mubuulira ne mugamba nti okwegaddanga oba okwegatta ng'okyali mwana muto si kirungi okiwulira naye nkeesi ng'ekizibu kize okola bw'oti ne bw'oti ng'era bw'olaba abaana tutandika abaana abawala okubategekera nga gera kusomero mu kisulo si lwokuba kino aba agenze mu nsonga z'ekikyala mu piece wabula omuteramu era kaki kapaadi n'omugamba nti mwana wange bw'olaba kikoze bwekiti ne bwekiti kano k'olina okukola ki okukozesa si mukoowu abaana omwana ky'oba omulaze kyagenda nakyokyakula amanyi nti nno mami angaidingamu kino oba daddy angaidingamu kiri nga kyagenda nakyo era ajja mugamba nti anze mami wange angamba bw'ati ne bw'ati sirina kukola bwenti ne bwenti kwegamba n'abeerawo ng'akimanyi n'abeerawo ng'akimanyi n'omwanaze mmanyi kino kibi nakino kirungi naye nga ani agenda obikubuulirawo ensangi zino ffe kati basenga baffe be tulina tupangisa bapangisa baana abahabo bayitirira okwata mukwasikubo ng'agende wasenga gundi anti kati gwe omuzadde gw'olina okukyegamira omwana olwaki olinda senga kati omulembe gwakyuka yes omwana omwana mugambe nti bw'onookola bw'oti kino kyekijja okuvaamu kati munnange omukyala akola bw'ati yingirako wali eri okole bw'oti ne bw'oti lwaki omulinda ate senga oweegindi gwajja okulaba abaana babeera mu bisulo bwawummula akadakiika dda alina okusoma holiday ashampaye si emwebwa bbiri bantu abawuliriza oba abalabi ba MonTV basobole okubuuza ku mukyala Mariam banayenze music wa Mariam n'embeera mwatambulira kyeye muntu gwe mmanyi oba gwenzize nga mpulira nzi kubanze tata wange yanjigiriza music wo kuba bwe bafunangawo embeera beera tata ng'ateekamu
Tata ngasulamu ngoromanya waliwo nti nsanyusa ennyo mwagalwa ngoromanya nsanyusa yes kwegamba yali eteranga wembeera n'amanya nti era nze nakulamanya nti ennyimba ezabaagalana ze zisembeza omukwano awamu nakulamanya oba nayinoneka byange asha njagala otuweeyo essimu omumu oba bbiri tusobole okubba ogereko ne Mariam abalabi ba Montv then ndaba ate ekigenda mu maaso hello nze Katumba Derek okuva wano ekisaasi esebo banne omukyala oyebale kwambala obirabye banne tweyanzize ebigambo bye esebo naba Montv mbatumidde kale mukadde wange webale kulaba Montv webala kwambala nsimye kale sebo webale kulaba Montv okay, Asha njagala ompeyo essimu endala emu bbiri tusobole okuba nga bamumbulizayo ekibuuzo abantu bangi beebuuza Mariam yabulira wa Mariam yadda wa Mariam oli bwe oyogera Mariam oba ajja kuloza Mariam kine nga Mariam Mulinde music waze nga tambula hello wanji mukadde wange wanji sebo jebaleko nyabo kale sebo naye ojebaleko buuzako ku mukyala Mariam Mulinde Mukyala Mariam Mulinde nkulamusizza. Nange wenti sebo. Banaye webale tukuba buyimba obukadde mbulina bunyuma. Munange nawe webale kusimba n'obupya bunoonyi. Naye oyina kaali ke wayimbo bakafuma 2004. Kaliwa konna sebo. Ok, nabidde musobambi nakulako lumwajjako musewo obulenza mu obulenza taxi park ne ankuba ng'okyali kijuujulu nakati nkyali ngonaba obadde otya kuba kanvudde mumutwe bannange bakayita nsula musenyufuuse kinnange ako kaali ka 2001 aka Valentine oleka ogamba nsula musenyu banakankubirakawo balina vidiyo yako bannaye naye kankolera kale sebo webale kulaba Montv okay tugenda kakuba Asha ajja kanoonya tulabe nga tukuba yakayimba ne bwe kanaaba katya oba kinnange oba nsula musanyu konako nange tunaaba tukubye Asha kabaafunye kagenda okuba Asha ngenda kukwata essimu emu ate Mariam afunza kwegamba awumbewumbe emboozi ye oba ebigambo bye abasiibule then ate ngenda mukomyawo ku Sande jja ye mugenyi omulalo alina okudda kuba nti alina bye mubuuza bingi bye mulina okumanyako bye mutamanyi hello wanji sebo oba nyabo kale sebo naye webale kulaba Montv oli mu program mulembe ki nsaba ombuulizeko ku mukyalo ono Mariam Mulinde Mariam Mulinde ogamba otya gye ndi sebo ogamba otya kale sebo abulago mugukumbi wanji mukadde wange eddoboozi lya TV okay sigenda kweyongerayo ate sijja kusuka kwoyo naye nga mukadde wange neeyanziza okuba nga otukyalidde ku Montv obudde bwo batugamba tugende Asha ngamba vaayo vaayo na Uganda kiddamu ate nga nkyayagala okubeera nayo ku Sande nesimanyi oba onaabeerawo nsaba ku Sande nkwetaaga bingi bye nkyakubuuza ate bingi bye njagala tusomesa abantu byebatamanyi ebintu bingi nnyo ebitambula mu ggwanga oba mulembe guli ebintu bingi ebikyuse ate nga nakati bikyuse mu bubi nnyo ensi bye twandyagale tukyuseemu ngaalaba Montv ne bwana bange ekikumi kibadde kiraba akala ataano begana kyusera kale nsaba tuwumbewumbe kale osibuzeyo abalaba Montv obugambo kamu bubiri tomanya nawajo okyakuba obuvulu yes bwobukubayo mufirudi obayo otambula kuno nakuli obuvulu mbayirayo nnyo idide ngenda kubeerawo ekikyusa bantu b'ekikyusa ngenda kubeera namwe newane ekyengerawo kalina pub ngenda kubeerawo nnyo ku idi banange mwebale kulaba Montv mwebale kuwagira Mariam Mulinde mwebale kunjagala kuba ekyo kyo banange nange nikirizaamuntu mu masira ani terikisinga kwagala kwagala kwekukulembera ebyana ebijja sente zijja oluvannyuma naye ngaokwagala weekuliese kwagala mwebale kuwagira misiki wange banange obuyimba obupya gye buli musobole okubunoonya omukyala takula ontaddemu ekyejjo nyimba nyingi ku Sande jja njagala music yo yenabo abalina vidiyo mbadde nsaba bamumpere eriya mundeetere wano njamu
mukubanga nga bwatekeda tujja kusaba ye manager wanga ye manager chitovu fatefe nafe wana presenter wape okay ubiravye yeto sitenganye wenzio okay mbimba bonna mbina video kusane jani nokukomia otu inabe tulino kuogera ko binji wali wo full package yeyeta go kubulira abana abo bwala bali eyo tuta go banyonyola tubabulira abantu abayisa abaita ko mweyembera bajiba banyonyole bababulira kuba binji bya mutamanyi atenga nange nabe neta go kuogera ko yadi nange ndi wa mulembe guline nene abansoka yo sono recho gabadala ba Monty TV tubale program mulembe chi ngera bulijo nabagamba ngati bwa Sunday nja kupanga balita abagenya abenja wulo noyo nabalita de Mariam Mulinde eranga yabado mugenyi wango mukuru gwe nasoso wazanti mugenyi wango mukuru nolecho gwalaba Monty TV kusanga jange na mukomya ko manyinti banji tesobade kutama simu olwo budde banji ababade ba Mulinde de kubamba de mulanga nti ayino kujja nenga ku Sunday ejange na mukomya otsobola to kugaziye mbozi asobola kunyumya ako namwe nebirale bikwata kubula mwe ajja kusoba obiba nyonyola ataba bulireko ne kubana abola kuba binji ebisobye ebyetaaga okukyusibwa nenga ate byachuka damu bubi nene byachuka mbulungi bisigaleyo ne byachuka mbubi tujja teka wembera tubitereze obade program lembe chi nange nalubega mami munzi wano ku Monty TV tugenda kusengana onako resande sawa zeze mutukoma utuva saa 10 nemu chitu saa 10 nemu mpaka saa 12 ateka lechina Uganda cha chigendo kuda ko program zinje zichatambula tuina echi na Uganda ku saa 12 lawo nyinzi tulimu tuina ya tena wali ku saa 2 tugenda kubanga waliyo akazanya katambula ateranga binji bichatambula tusengana onako resande wicheja no muchalono bwe china abanga tusobose njakulanga na ibulu resande bamwagalo batemwagala mbere bulungi bye bye